Eyali mmyuka wa president era omubaka wa Busiro North Professor Gilbert bali baseka bu Kenya akubiriza bannayuganda okwetaba mu kulwanyisa ebikolwa omuli enguzi enkwe obutayagaliza obujjudde mu bantu. Tukume eddembe lya buli muntu. Binabyogeredde mu kkanisa ya Revival Christian Fellowship e Kawala esumbibwa omusumba Augustine Iga bw'abadde yeetabye mu kusaba okw'enjawulo okutegekeddwa olwaleero n'okumutaasa ku bizibu ebimusumbuwa mu bulamu bwe. Asimi ya mawulira agataliiko nfuufu olw'okuggyayo ebintu ebikwata ku muntu wa bulijjo. I don't see those news that are going to go on now is him. Every time I sit on it, what do you think of me? What do you think of me? The other one has name is him. But among the problems, they are good people. You are the ones. Bukenya ayongeddeko nakubiriza abantu okulekera awo okusalira bannabwe emisango. Asose kulambuzi bwe kanisa eno era nasima omulimu ogukoledde omusumba Iga mu kutumbula ekitundu kye Kawala. Yo musumba Iga yeebaziza Bukenya olw'okusabirako mu kanisa ye era n'ategeeza nti ebizibu bye wamu n'ebyo byonna byayagala bigenda kutereera. Kubanga akkiririza mu pasita Iga byakola ekintu ekyo nakyo si kitono, naye nga tumusuubiza nti tugenda okumusabira atuke ku buwanguzi n'ebyonna ebyandyagadde omuyigganya bibe nga bimuta. Setimba Joseph yakusakidde gulye lino Club Kede TV 1.